Ekikwekweto kikoleddwa mu laboratory gyebakeberera omusaayi ne mu maduuka g'eddagala okulaba oba ddala eddagala eriguzibwa abalwadde lyeryo lyennyini eriri ku mutindo n'okukebera omutindo gw'abasawo ababukolamu. Abasawo bangi bakwatiddwa nga tebalina bisaanyizo byakkiriza kukola mulimu guno era ne batwalibwa ku poliisi esembabula okubitebya. Ekikwekweto kino kikoleddwa ekitongole ekirondoola omutindo gw'abasawo ekyalid health professionals council ekikulembeddwa mu regional supervisor mbiru Michael Kayizi n'akulira ebyobulamu mu sembabula James Eriema okutereeza omutindo gw'ebyobulamu. Kino kiddidde abatuuze n'ab'ebyobulamu okukuba omulanga mu kitongole kino okutaasa obulamu bw'abantu essembabula olw'abasawo abatali ku mutindo abeeyongera buli olukya. Ekikwekweto kitandikidde mu kabuga k'essembabule ne Matete ng'abasawo banabi bakwatiddwa olw'obutabeera na layisinsi n'ebiwandiiko ng'abasinga baggaddewo oluvannyuma lw'okwekengera ebigenda mu maaso. Eddwaliro terina layisinsi. Eddwaliro lyeriwa ebitanda. Eddwaliro n'ebisaaniko libisuula bubi naye ng'ekisinga obukulu ng'omusawo talina kipapula nakimu. Waliwo akalwaliro akasangiddwa e Kabondi mu ggombolola y'e Matete nga nnyiniko Matovu David adduse n'aleka abalwadde ku kicupa okwewala okukwatibwa ng'onoabadde yeeyambisa empisa emu emirundi egiwerako ssaako ebyuma ebikula amannyo nga bikyafu. Kayizi olulagidde nti kaggalwewo abalwadde ne bamuwekereza ebigambo nga weereza abasawo baabwe. Nze naleeta nga zamunange naye omusawo yangamba omwana agenda kuteerera ne ndyoka nkwate omwana n'alyoka amujjanjaba bulungi nnyo naawona oyo kiwaka sirina yennyini waabula. Ne bw'amala okufuna obuzibu ate ne bawoggana nnyo tugavumenti ekoze eki tetuyambye kati gavumenti evuddeyo bayamba ate bawoggana. Oluvudde ekikwekweto ne kyeyongerayo mu disitulikiti y'e Masaka ng'eno nayo waliwo obulwaliro busatu obuggaddwa. Waliwo abadde eyita Dr. James Kibuule ng'ajjanjaba abalwadde mu nnyumba ye nga tegezeddwa nti okutandika wano yamala kugoba mu ddwaliro ekimwanyi Health Center 3 ng'abadde talina layisinsi. Empaana mweziri kubanga ne mu kyaki yaabwe bangobayo kati wakisimpala n'ezo. Ekimwanyi buzetu bakakase obuyigirize bwe nga clinic officer kakati bwekyabuuzibwa n'ekikakasibwa nti si clinic officer abirina kubanga tujanjaba ne tuwona bulungi ne tudda ne tuleta n'abalala. Ni wana abalwadde b'ekyacwanyi nga bawakanya eky'okuggalawo eddwaliro lino nti kuba malwaliro ga gavumenti tebafuna bujjanjabi. Navudde kiwangala nga tewali wadde tufuna eddwaliro erirongoosa. Waliwo omusawo addukanya akalwaliro ekyabakuza ng'onaggalidde abasirikale wabweru ne bakonkumala oluvannyuma ne bayita waggulu ne bamusanga nga yeekukumye n'omuzaalisa asangiddwa n'eddagala mu kibokisinga n'omufaliso kwasuza abalwadde mu kyafu ebitagambika. Naye omufaliso gweguli omufaliso gugwo omufaliso si gwegwo omufaliso gwa lizaavu kale mumulekaye yeetereeze. Abasawo banabi bayoreddwa mu kikwekweto kino ne batwalibwa ku poliisi e Masaka okuvunaanibwa. Maria Nakyeyune yakusakidde gwene okulaba Bukedde TV 1.